Kibalirirwa nti abantu abasukka mu bibiri bakatta ebitundu by'e Goma n'ebiranyewo nga bano kigambibwa kuba nti battibwa bayeekera ba Allied Democratic Forces ssaako aba National Army for Liberation of Uganda NARU. Akulira ekibuga ky'e Goma Jean Baptiste Kamabu ategeezezza ku ssimu ng'abaalumbye abantu ne babatta babadde bagalidde Majambiya n'Embazzi. Ayongeddeko okunnyonnyola nti babiri ku batuuze baagenze n'ebisago ate ababiri ne bawambibwa. Yo mwogezi wa magye mu DR Congo Celestin Ngereka kasizza ng'abantu 18 bafudde yandategeeza ng'omuwendo guno bugenda okweyongerako. Abajaasi ba Congo bakyanoonyeza ku kitundu abatujju gye bavudde abasse abantu mu ngeri ekifa mukokko.